N'okutuusa kati wakyaliwo ensisi oluvannyuma lw'omusajja eyakwatiddwa n'omutwe gw'omwana ku Palamenti olunaku lw'eggulo. Ono yategeezezza abasirikale abakuuma Palamenti nga yeebadde azze n'ekitereke ng'akitwalira Sipiika Rebecca Kadaga. Kati Sipiika wa Palamenti Rebecca Kadaga avuddeyo n'asaba poliisi okunoonyereza ku musajja ono Joseph Nuwashaba eyakwatiddwa ekukole mu bwangu. Olwaleero poliisi ekakasizza ng'okunoonyereza kwayo bwe kukizudde nti omutwe gukwatagana n'ekiwuduwudu oluvannyuma lw'okukebera ndagabutonde. Kikulu mu byo twasanze nga omutwe gwe twamusanze naye ng'ate waliwo ekitundu ekiwuduwudu ekyasangiddwa e Masaka. Abazadde baabadde bakitwala eryantonde okumuziika naye nga bwe baategedde nti waliwo omutwe gwe twasanze eno era poliisi yaffe n'ebalagira baleete ekiwuduwudu, ekiwuduwudu ne tukireeta eno. Oluvannyuma abasawo baffe ne bakola examination nga baagala kulaba DNA esangiddwa ku mutwe oba ematchinga n'ekiwuduwudu. Ekyo kyakolebwa era oluvannyuma abazadde basobodde okwidentifyinga omutwe ogwo nga bwe guli omutwe gw'omwana waabwe eyattibwa. Poliisi etegeezezza nga bw'eriko byekyabuuza omusajja ono era ng'oluvannyuma yaakumutwala e Masaka gye yakolera ettemo lino eyongera okukungaanya obujulizi. Tuli mu kugezaako okubuuza ono omusibe first of all okulaba nga tuzuula kino ekikolwa yakikola ng'ayina banne baakikola nabo n'ekigenderwa kikyeyali ayina. At the end of it all tuba twagala kumuzza ku scene oba omusango gwakolebwa okulaba nga tuzuula evidence emulumiriza obulungi. Ekyokwekebejja omusajja ono omutwe nakyo si kyakubuusibwa maaso. Emisango gyonna egy'amaanyi gye tuyita capital offences teeka ate nga kitukakatako ffe ng'abanoonyereza nti omuntu yenna ateeberezebwa okuba nga yettanira mu kukola omusango gw'amaanyi tusooka kumukebera obwongo. Kubanga era amateeka gagamba bw'osanga nga obwongo bwe bwali bulamu ku kiseera ekyo we yakolera omusango era alina okuvunaanyizibwa. Okunoonyereza kwa poliisi kwa kweyongera ku ttemu erizze erikolebwa mu bitundu by'e Masaka okulaba oba Nuwashaba alirinako akakwate. Nti waliwo amawulire ge twafunye nti ono omuvubuka ayinza okuba nga alina ebikolwa ebibi ng'ebyo bye yeetaniramu emabega era kati kaweefube gye tuliko kwe kulaba nga tuzuula ebyo ebitundu ebimu abaana we baatibwa naye nga baabatta tetunaakubategeera. Joseph Nuwashaba nga nzaalwa y'e Bushenyi abadde abeera kijja bw'emi e Masaka ewa Charles Ssenyonga. Ono agambibwa okuba nga wano we yajja omwana ono okumusaddaaka era nga Ssenyonga ne mukyala we abaali baamusenza nakati bakyewuunya ekyamutembye. Abadde ava Kampala COVID yamusanga kati avaayo agenda kati ngenge y'okutambula ng'akooye takyasobola kutambula anoonya w'abeera kati naffe bwe kumusembeza tubeere naye asobole okukuumirawo obulamu. Nze nabadde ngenze kuziika kati ne bankubira essimu mbu omwana Joseph agenze naye ne ngamba kamukubireko. Okukubira ku Joseph n'akwata essimu naye n'agaana okwogera. Bwe yagaanye okwogera ne mugamba nti Joseph oba ompulira naye awaka bakwetaaga yanguwa otuuke ewaka. Ono wadde bano babadde baamusenza naye tebaatwala buvunaanyizibwa kumanya bingi bimukwatako. Gerard Ruyima, NTV Akawungeezi.